jukira omukyala reproductive system yo ne urinary tract system byawuka nkiddamu omukyala system efulumya omusulo eyawukana ne system eyokwegata eri ezaala icha zaawukana wano wafukira ku urethra eri wano waggulu waggulu wa vagina naye ate woba wegata n'omwami mami yagenda straight to obuwuka bugenda ku picking up buyita mu urethra oba mu urethra bwenaleta urethritis otandika okusiyibwa nga wasiwa nga wocha like ojaba oina okusiyibwa okwo ngaate ofukira kumukumu ngaate omusulo ogukwocha burning